Abalangira n'Abambejja basibo ne bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, mmwe mwenna aboolulyo Lulangira, bajjajjaffe abataka abakulu b'Emituba ab'Amasiga, abataka ab'Obusolya, bamaama abalungi Bannamasole ne bannakazadde ba Buganda, bamaama abatuzaala, mmwe mwenna abaddu n'abazaana ba Kabaka wa Buganda, mbalamusizza Omumbejja Ndagire Tajuuba. Saagala kwerabira abataka buli omu mu kiti kye, nammwe abalina obuvunaanyizibwa okukuuma ebifo ebyobuwangwa n'ensikirano mu Buganda. Omumbejja Ndagire Tajuuba. Bannange, nfunye okunyolwa bwe ndabye olutambi, akatambi akatambula akalaga Omulangira Kimbugwe. Ffe tuludde nga tumanyi nga Kimbugwe Nakasero kubanga yawangaaliranga Nakasero. Mulangira Kimbugwe ssebo, nfunye okunyolwa. Omumbejja Ndagire Tajuuba. Ssebo tetwamanyaako ku buzibu bwe wafuna, era singa twamanya nti baakutwala mu mbuzi ekogga, okukakasa jjajjange nti twali kuggyeeyo. Ekiba kibe, twagala Omulangira buli atambuziddwa akatambi kano ak'Omulangira Kimbugwe nga yaakava mu nvuba, era tetwamanyaako kukwatibwa kwe na kusibwa kwe na nsonga zaaliwo, naye tusaba oyo yenna amanyi Omulangira Kimbugwe empuliziganya ye, tukusaba otugiriweereze, naddala gwe bw'oba omanyi essimu ya Ndagire Tajuuba, nze nja kugituusa ku abo bonna ababadde bamunoonya era ababadde beebuuza Kimbugwe yabaaki. Bangi tetwamanya Mulangira. Abalangira bangi abafunye ebizibu ne twenyigira mu kubaggya mu makomera. Waliwo abalangira abaasibibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, abo twamanya ebyabatuukako era twabaggya mu kkomera, n'abalala abafunye obuzibu. Abamu abafunye obukosefu era twekwatakwata ne tubadduukirira, naye Mulangira Kimbugwe tukukakasa, naddala nze Lubuga wa Lukanga e Mayangayanga jjajjaawo gw'oyogeddeko mu katambi, ssebo mpulidde bubi okuba nti nno obadde mu mbuzi ekogga. Nsaba asobola okutuusa ku Mulangira Kimbugwe akatambi kano akamutuuseeko era amutegeeze okusaalirwa kwe tulina. Kati kino kidda eri abalangira. Omulangira Kimbugwe ono akoledde nnyo era aweereza nnyo Obwakabaka bwa Buganda. Akoleredde nnyo olulyo Olulangira, era nze sibangako mu mikolo gya Bwakabaka Omulangira ono Kimbugwe n'atabeerawo. Omulangira Kimbugwe bw'oba omunoonyereza yenna ebyafaayo bingi nnyo, naddala ebya Bassekabaka ne bajjajjaffe bonna. Nsaba oyo yenna asobola okutuukirira Omulangira Kimbugwe alabise nga tali mu mbeera nnungi naddala eri obulamu bwe. Simanyi na gavumenti nga za Uganda ekwata omusajja omukulu ono n'omuggalira mu mbeera eyo n'afaayo ng'afaanana bw'atyo, era nga nsonga ki ddala ebyemuggaliza mu nkomyo. Ekyebuuzibwa nti ensi zaffe zinaagunjuka ddi? Kubanga omuntu bw'aba talina bulabe eri bantu toyinza musiba ng'ali mu myaka ng'egy'Omulangira oyo. Nsaba Abalangira n'Abambejja mugezeeko okuzzaawo enkulembera yaffe ey'olulyo Olulangira nga bwe yali, kubanga tuba mu myaka giri ffe gye twaliwo, mu myaka gy'ekyenda mu gy'enkumi ebbiri egyo egyatandika emyaka 10 n'ekkumi nga Mayiga tannajja kusattulula nfuga ya lulyo Olulangira. Omulangira ng'ono yalibadde tabeera mu nkomyo ne tutamanya, era ebintu ebiwummula Obwakabaka bwe biti byalibadde tebigenda mu maaso nga tewali afuddeyo. Kale Omulangira omukulu bw'atyo bw'atuukirako ekintu nga kino ne kitamanyibwa ne wabulawo n'ekikolebwa,
bwe tubagamba nti Charles Peter Mayiga amazeewo Obuganda kubanga yasattulula obukulembeze mu lulyo olulangira. Obukulembeze mu lulyo olulangira yabusattulula. Bannaalinnya b'Abassekabaka tebakyayina buyinza na ngeri gye basobola kulondoolamu bazzukulu baabwe. Nze sirina mukolo gwe nali nkoze mu Bwakabaka Omulangira Kimbugwe nga taliiwo. Ate y'omu ku balangira abataboola, abalangira abafaananako Ssekabaka Kyabaggu, atamanyi kuboola ŋŋanda. Abaana bano mwe bajja mwe buba omwabwobwe ezo nnyumba gye za Ssekabaka Kyabaggu oba ezayiyizibwa omuzaana we Nanteza, maama wa Ssemakokiro ne Jjunju Ssekabaka Bassekabaka abo Nnaalongo eyayimba nti nnyini muno omwali tamanyi kuboola ŋŋanda, abaana bano mwe tuzze muno mwe mwabwobwe, ng'aleeta abaana ba Ssekabaka Kyabaggu kubanga abalongo abo tebaazaalibwa mu lubiri. Abalongo abo baazaalirwa wa Ssekiyovu e Namulonge gye yava n'abaleeta n'abazza olwa Nassanga kubanga yali ayagala kutta Nanteza. Era yali jjajjaffe oyo Nanteza eyayimba nti nantima Nassanga n'amukola nti annamulaba Omutanda gy'ali abadde atya omulungi Ssewaswa. Ssewaswa akazaala abalongo abalangira abalula kyebava bazaala enkambwe. Era lwali lulimba lwa Nanteza ng'ayimba awaana Ssekabaka gw'azaalidde abaana abalongo Jjunju Ssekabaka ne Ssemakokiro, abo baana ba Nanteza. Nsaba okutegeeza abalangira kuba n'akatambi sikakoledde bantu ba bulijjo katambi k'abalangira nti obukulembeze bw'olulyo olulangira bwali bugumivu nnyo. Era ky'ovola nti tubeera ano ne twogera kino ne twogera kiri okugezaako okulaba nti bannaalinnya badda mu bibuga byabwe. Juuzi omusajja ani ye David Nkalubo eyabika kitaawe n'amubika n'ategeeza Obuganda nti no kitaawe afudde ye musika, ng'ate kitaawe wali Kaggwa mulamu. Oyo omusajja gwe mulaba e Kasubi yeefudde Katikkiro yabika kitaawe n'alimba ne bituuka ne ku Ssaabasajja nga ategeezezza Obuganda nga kitaawe bwe yafa COVID mu mwaka 2021. Ne balimba ne bakola olukujjukujju ne Mayiga n'amuleeta e Mmengo n'amulaga Ssaabasajja Kabaka n'ategeeza Obuganda nti Katikkiro w'Amasiro g'e Kasubi yali yaseerera kati mutabani we biseera bya COVID oyo omusajja mwe yawambirwa Amasiro ga Kasubi yeefuule nti ye musika wa kitaawe, ng'ate Kaggwa wali mulamu. Kaggwa Katikkiro w'e Kasubi yennyini gy'ali mulamu. Waliwo ne Katikkiro Mulumba naye mulamu. Kaakati ekyo ekitereke kye Nankani kyempitambi simanyi bwe kiva eri ne kitegeeza abantu nti ye Katikkiro w'Amasiro, naye ekyo baakikolanga Katikkiro Mayiga ayagala ateekewo omuntu gw'anaakolagana naye okunyagulula essente ezizimba Amasiro n'okudobonkanya emikolo egy'Amasiro g'e Kasubi. Kyebaava bajjawo Katikkiro eyalina amazima eyalina omugongo ne munne Katikkiro Mulumba ne babajjawo ne bateekawo oyo Mayiga nga yamutaddewo. Bwe bayita eno ne basekeetera ne bayita mu gavumenti nekwata abalangira abamanyi ensonga za Buganda ne babakwata ne babasiba mu makomera. Abasajja batutta kimugunyu, abalangira babatta kimugunyu bwe mbagandi Mayiga agenda kutta abalangira abamalewo. Temumpuliriza. Mwebale nnyo mwesinze. Yes. Mwesinze.